Nkyagenda maaso n'okuba nga mpuliziganya naawe gy'osinziira. Tubeera Kampala ne tubatuusaako obubaka gye muli mwenna mu nsi yonna. Abantu okuva e Washington, okuva Ottawa, okuva Saudi Arabia, okuva London, Paris, Jaja Debra okuva e London kutumidde. Jaja Debra kutumidde nnyo nnyo nnyo. Katugende ewa Dr. Jose Chameleone finally yasobodde okukkiriza asasule emisolo egimubangibwa. Chameleone ono mwamanya ebyaliwo emabegaka omugwokuna ndowooza we yasikambulagana omuguwa n'alwanagane bannaffe aba URL bamusanga agenze okuyimba ku BBS awo ku kiwulu kibaita kyamuka kibeera Olugasani. Bamusalako nga bamufunaana obutasasula misolo gya mmotoka nti ayina emmotoka era nebamugulako n'emisango mmotoka ekika kya Land Cruiser V8 enkoni gye yajja yajja South Sudan. Ewo omukyalo omugaga bamuyita Achui gwe yayimbira n'akayimba kali bawa ke yakola. Ewo omukyalo yamugaga yamu emmotoka eyo yamuruka nga yamaanyi naye namuganga of course ayina okukyusa emisolo gyano gikiri alingeyingire Kamiri nayingiza emmotoka eyo mu ggwanga nga takisasulidde emisolo ng'ate ena namba za wano n'agivuga okumala ekira kye yagivuga. Bwe batyo gavumenti yano omukwata URA anyonyole lwaki avuga emmotoka etalina namba za wano alage n'ebiwandiiko byayo n'abawo binyo nabo bamugulako egyo emisango. Bamala okugimugulako gy'okubeera n'emmotoka ate na namba za wano n'obutawaayo ebiwandiiko byayo. Kino nno kyaleetawo ensasage era Chameleone bw'atyo yawawaabirwa ekyo mwakimanya. Naye oluvannyuma yabadde alina okulabikako mu kkooti wadde nga teyasobodde kulabikayo mu kkooti evunaana abali b'enguzi oba okitegeera abali b'enguzi. So under the guidance of omulamuzi amanyikiddwa nga Pamela Lumamu bw'atyo yasobodde okuba nga Chameleone atuuka ku nzikitigana ne bannaffe aba URA bino ebintu by'omusolo babikiri alingire out of court era nga bayita mu guidance ya lawyer wa Chameleone mukiddwa nga Henry Lubowa abakkiriziganyaza nti Chameleone agenda kusasula miliyoni 77 z'agenda okusasula era nga bamugambye buli mwezi alina okukwata obukadde 22 abuweeyo kitegeeza myezi gye ng'esatu n'ennaku ezigwamu ajja kukwasa okuba nga kiri alinga bannaffe aba URA okuba nga amaze emisolo gino era nga yateddewo akatteeka nti singa tagoberera terms and conditions ze bakkaanyizaako okuva mu kkooti n'aba URA ajja kuba addizibwe mu kkooti addemu avunaanibwe era kangavulwe olw'okujeemera ebiragiro bya kitongole ekiwi ky'emisolo. Dr. Jose Chameleone of course I'm sure bino bino tukukizigana nabyo ekisooka olw'okuvunaana ebintu byakulya enguzi public office obayinza obutakifuna ekyokubiri olw'okuwatyagala obwa road mayor bw'obeeramu eyo embeera abantu bakugjamu obwesige era babuuza obeera onookulembera otya abantu nga ggwe kennyini oli defaulter w'emisolo and emisolo no mu Africa tugidefaultinga naye abazungu abazibu nnyo okukikolagana emisolo si bangu enda katono singa ogenda mu bitundu nga bino Chameleone byalimu oyinza okumaliza apo nga tebakukkiriza na kukwesimbawo. So Chameleone ekyo kyakoze kyo kisinga because kibakuwanvu okusinga kaabo abamulwanyisa be bangi it would be very easy okumukuba n'alaswala na kugenda kuvuganya ku kyobwa palamenti ku kyobwa road mayor bw'ayagala okitegera naweza nga ekintu kimulemeredde. So awe tuli nze wasu Emmanuel amabonye okwanga mutugoberera akatusubire nti enteekateeka ze bateeseteese ne URA banasobola okubanga bonna bazitambulirako Kamiri ne bannaffe aba URA banasobola okubanga buli omu atuukiriza ekigendererwa kya munne ate ebintu ebitambula nga biri kiriya mwebere nnyo okwanga mutugoberera.